Olukungana lw'enkulaakulana y'ebyenfuna mu ggwanga olw'omulundi ogwokusatu luguddewo Prime Minister Dr. Ruhakana Rugunda wansi w'omulamwa gw'okukuuma omukululo gw'ebyenfuna okuva mu bitongole ebifuga ebyenfuna by'eggwanga. Olukungana lwetabiddwamu abakungu okuva mu bitongole ebyensimbi omubadde banka enkulu, minisita w'ebyensimbi, abakungu okuva mu mawanga agagabirira Uganda n'abalala. Ebyenfuna by'eggwanga okutwalizaawo mu bizze bikulu okuva ku bitundu bisatu n'obutundu mwenda okutuuka ku bitundu mukaaga n'akatundu kamu mu mwaka gw'ebyensimbi oguwedde okusinza kwa alipoota okuva mu minisitule y'ebyensimbi. Kyokka alipoota y'emu eraga nti okukula kuno tekulina we kulabikira mu nnyingiza z'abantu ssekinnoomu kiyita income per capita, nga alipoota ezizze zifulumizibwa ziraga nti ennyingiza mu bantu ezzekka olw'omuwendo gw'abantu oguzze gweyongera obungi yadde ng'emirimu mitono. Our population is also increasing fast. That impacts on our growth figures. That's why we are saying we should raise it to 7-10%, and this meeting is one of the mechanisms we are using to generate the necessary ideas so that we can grow at a faster rate. Kyokka kino Rugunda ategeeza nti kigenda kulobera Uganda kutuukiza kibiirwa kyayo ekya Vision 2040 eky'okutuusa bannayuganda ku mutendera ogwa middle income status. Tweteekateeka tulabe nti economy yaffe eri bulungi ate egenda mu maaso bulungi, kulaba nti tufuna emirimu y'abaana baffe, y'abavubuka baffe, ate kiyamba kulaba nti eggwanga ligenda mu maaso. Rugunda ayogedde ne ku nkolagana ya Uganda n'amawanga amalala gy'agambye nti ebadde nnungi etasobola kulemesa byansubulagana mu mawanga ga nnamukago. Uganda has done very well with its neighbors, not only with the East African community, but you can also expand it with the DRC, which is not yet a member of the East African community. So our relations are good. Wanabadde ayanukula kibuuzo ekimubuuziddwa ku butakkaanyi obubaddewo wakati wa Uganda ne Rwanda bwagambye nti bwaweddewo oluvannyuma lw'abakulembeze b'amawanga gombi okussa emikono ku ndagaano ez'emirembe mu mawanga gano. Kirungi nnyo nti President Museveni ne President Kagame basayinize memorandum of understanding kulaba nti relations zaffe eze Rwanda n'eze Uganda zibeera bulungi. Ekyo kikulu ate tuli basanyufu. Olukungaana luno abatunuzi b'ebyenfuna okuva wabweru bawadde Uganda amagezi okwongera okukola ebintu ebitundibwa wabweru w'eggwanga n'okukozesa obutale bw'amawanga ga nnamukago n'obutale bw'amawanga g'abawalabu okutundayo ebyamaguzi byaffe. Julius Kafuluma yakusekedde Gulu Club KD TV.